Italian skin ya kole ichintu. Omuntu omulala yenanga wobana akatengo tosola chikola. Kaye wisdomo atendereza alien skin nsongachi. Alien skin wegendereza abayimbi sibangu. Ye Tamale Jr. amulabudde kuchi ebya Nina Rose ne Daddy Andre byona mbina. Of course namala manje mwegali just we 10 lwe 10 kujika media ensibuko ya mawulire watana bako bango subscribinga gena maso subscribinge likinga commentinga tusobola kubanga temunage tusigala fena butelevu mukwano gwange ntandise ne musajja mukulu Kaye wisdom onono agenze maso natendereza alien skin nga watali musajja mwangu era weba struggle ono ajja kusobola jokira emabaga kawo police yavayo netegeza nga wegenda okubanga munange egombamu obwala omuntu yenna asangibwa n'ekintu kyonna ekifaananyiriza ekyamagye omuno mwe muli obukofiira basajja baffe oba abantu baffe abannoopu we batera okwambala mwe muli engoye ezefaananyiriza ezamagye wabula emabaga kawo alien skin yakola conference ngatana bakubanga ate agenda mu kivulu kye ekya Freedom City yali mukakofiira kamyufu wabula nga tati iradala yadde kintu kyonna nga wetumanyi wonage musajja tati ya danger na hivyo na njagala obyeuyeko alien skin yakola ekintu omuntu omulala yenanga wobana akatengo tosola chikola yakola press conference ngalanga showye ngatadde kakofiira kamyufu eyo mana yamira pini eche kintu secha angu njagalumbu uzija natuka na agamba banangi kati nkula kwa mtu wa ina feba o mtu wa kaya ni nyonyi there was ina feba mtu wa yukela eri nyonyi abantu ne wako belela sija sarwa senti omwana yako zeri kodi mu Uganda ajize mulanda ya juza royal agency na ajikuwa wali najibunula nena yogere bimogezi wa paraso che mpala gamba ni katoda na wabala wabala fula mikuwa mtu kati nkuji amanyika katoda kwa nade kati msaje ya na wabaje msaje ya genda ngandi neta na ndirwengezi na ngamba kaye na ino genda mosho ya paraso ya alien skin nebanyima off nyenda muwe chilawa nitu genda muduka na agenda akura drone dole suka murukumi na jintika ye chari no kuchisai baka mabula minofuna oruku sambo kubwa wa CDF paraso eji na yetu hakuwe alien skin ku video o manye chichestuara o mtu na agenda akura drone ababana cheneba za kuparaso na alien skin bako meza uriyo batu kati music kuanga baba do gundi bebene kamilion veri sakei patwali mkwe kisinga paraso na alien skin katiba kumeza we bugumu kakule eti gambo chimuka mkwe na kule maono shweze zike no kutadiba na alien skin kadima kakusumese kwa hiti na paraso katiba ni muta ikaragani kakusumese so yendala ebyo mwenange uwebiti uwebidi ebyo vigambo vya musajja mukulu Kaye wisdom ate mwenange ageza ku otutegeza nga alien skin watali uwabulijo of course nga erinyalie uweriri nti ye alien skin chintu echiveyo mwengula of course eyo ngankujeyo mwenange netamale jini agenze maso nalabula alien skin na mugamba alien skin sawa zino you are a public figure era buli muntu yenna akutunulide bayimbi banji botide mikisa jabwe era tebakwagaliza namutegeza nti yegendereze wabula byona byona bibino njagala obyeulireko alien skin wegendereza bayimbi sibangu yeah. Sibuli muyimbi nti musanyufu baso olumugendera kulusozi baso olukugendera kulusozi ne bakulogali ne bamalaye weeks 3 oyina kati byoyina okutuusaamu serebu byatakola walo serebu yadduse mugwanga nga alien skin ya nation entia yabaddewo alien skin toyina kulya buli wamu kati kati oyina okutegeera kati we public ki figa tegeera ku lw'obulungi bwo tufiriddwa abayimbi basatu nga battibwa buttibwa in mysterious circumstances za soka ye moze radio enfa ya moze radio mpaka nakati eche uunyisha chegira nenga na yali chi yali wa amanyi mugada fe AK-47 bagamba yagenda kufuka bamusanga akoze eki master parrot ye bakubabu kubya abadinka so alien wetage bibe no birowoze nenga we shall support you and we keep supporting you. So Uncle Palaso Master Palot gundi. Ani. Master Blaster. Era oba mukubi. Buterevu mukwano gwange ebyo byonna bigambo ya Tamale Junior. Jukirono mutabani wa Tamale Mirundi. Eranga naye yagamba kantwale ku mulimu oba ku talanta ya tata wange.
Buterevu munange eyo nga nkujeyo ye omukyala omuyimbi amanyiddwa nga Kalo Nantongo jukira ono yakolako oluyimba n'omukulu Eddie Yawe era ebigambo bingi byatambula ne bagamba bano balayika nga balinamu enkantuntu bano bandibanga balinamu ensonga ezekuusa ku mukwano era bangi bayogera nti munange omukulu Eddie Yawe alabika ekintu yakwatamu era nga bano bakola oluyimba olumanyiddwa nga Katukiggale oluyimba luno lwakola bulungi nnyo mu ggwanga Uganda sako n'ebitundu ebyenjawulo era nga Kalo Nantongo avuddeyo n'abyesambajja byonna n'abyegaana n'agamba bannange temunsibako matu ga mbuzi kundiisango n'agamba nze oyo musajja oyo tantuukirirangako yadde kunsabaka advansi ebyo mugamba mbu ebintu alabika yakwatamu nedda omusajja temumuwayiriza nze taŋŋambangako jukira nti oluvannyuma lwa bano okola oluyimba olwo munange bafuuka bamukwano ddala wabula akabanga kayitawo akatonotono ate ne bafuuka kabwanango ng'ono wayita eri ono ayita eno kale abantu ne bagamba kirabika waliwo ebyasobye ng'era byekuusa ku nsonga zaaki za mukwano wabula ye Kalo Nantongo avuddeyo n'agamba nedda si bwe kyali jukira omusajja mukulu ono y'omu Eddie Yawe yavaayo era n'agaba kolabo eri omukyala Martha Mukisa era abantu bagamba noyo amufunye naye banango omusajja ono ye yagaliza kale ebya industry byo webityo omukyala munange wavayo nakola collaboration n'omusajja of course abantu bonna baba basuubira nti ebintu bigenda kubanga te munange biriibwa of course nyongera kujukiza mukwano gwange nti oliko Jika Media ensibuko ya mawulire of course tuyinawo love buds wano endala era nga sogera kubala njogera ku musajja mukulu Andre Ojambo abangi kumumanyinga Dadri Andre kosa n'omwana muwala amanyiddwa nga Nina Rose bano mwaka guweze mulamba nga bayawukana wabula kirabikanga bano bamaze ate ne baddamu buto era nga okwawukana kwa bano munange akabasa kava ku ki munange batandika mpola mpola gena mawulire nga beerangira obubbi Nina Rose nga gamba Daddy Andre sebo watunda emmotoka yange era nkubanja ne Daddy Andre agamba nange nkubanja nakuwandikira ennyimba jukira emivuga kawo omukyalo ono Nina Rose yalinga afulumya ennyimba ku mukomo wabula nga twebuuza akikola atya kumbe Daddy Andre munange akola production ya bwerere awandika ku bwerere kitegeeza naye yali aba anja kale nasalawo yesasule nga atunda emmotoka y'omukyalo ono era nga bino byonna byaliwo mu mwaka gwa 2020 mugomo jukira nti mu mwaka gwa 2020 musajja mukulu ono Daddy Andre yesi tula n'agenda mu bazadde ba Nina Rose ekireka era abana Uganda bangi beewuunya nnyo because kino baali tebakisuubira kubanga wali wakayitawo emyezi mukaaga gyokka nga Angela Katatumba asuddewo Daddy Andre wabula ne Nina Rose teyawangaalayo oluvannyuma lw'engambo okutambula nti Daddy Andre munange buli mukyala ajyanga muyimbi mu studio ebintu biggweraawo ono naye yagamba setekera musajja mwenzi bwatyo naye n'awanika era nga gubadde guwedde ddala omwaka mulamba bano nga tebali makambugo wabula oluvannyuma Daddy Andre twamulabye kaawo yapostinze video ng'alagira ddala bo ebintu byawedde dda tetumanyi oba batufumbirayo kayimba kalala naye nga ffe kyetumanyi bano bandibanga baddiŋŋanye naye nga tebaagala kubanga ate munange babyasanguza naye nga ekyo kyekiriwo nyongera okujukiza mukwano gwange nti obadde ku Jika Media ensibuko ya mawulire kwatanaba kubanga osubscribinga gena maso subscribinga likinga commentinga tusobole okubanga ate munange tutambula ffenna saba mukama Katonda abankuumire mweraba.